Yes, alright. Mbanirizaako nga bulijjo. Manya eddoboozi mu Muhammad. Sanso okubanga mbalaba. Mwebale kuyita mu lunaku lwa Idi. Mwebale kuluyitamu mwenna. Olunaku olwaleero njagala tube nga twetegereza ku scarlet eno. Oba osobola okugiyita electric heat kettle. Kati nga ndi wamu n'eno multimeter. Olunaku lwaleero nina kye njagala okuba nga mbalaga. Sometimes oyinza okuba nga obadde wakamala okukanika ekintu, kasitoma n'ajja ng'olina osooka okimala okuba nga okigezesa alabe nga kikola then akitwale. Kati wano nti amasanyalaze ne bwe gaba nga gadde gavuddeko ng'olina multimeter eno osobola okukebera ekintu nti kati kikoze kati tekikoze. Multimeter n'eba ng'ekulaga. Olunaku olwaleero kye njagala tubeere nga twekkaanyaako. Sooka ninteekako multimeter yange eno. Yiiyo giraba yiiyo egenzeeko nga bw'ogiraba yiiyo egenzeeko. Kati nkwata electric kettle eno n'egituuzaako kano kasiita kaayo nengireeta n'egituuzaako. Omala ogituuzaako nenkwata plug eno nagenda kugikebera. Olabira nti eno electric kettle ng'etuuzizza ku kagundi kaayo. Wajjukira ke kagiwa omuliro teri direct. Kati nteeka wano ku live nenteeka ne ku neutral. Ofuna bulungi. Bwe mala oteekako wano eno nenteeka ku live ne neutral amaze oteekako mba nina okuteekako switch eno. Ndowooza weetegereze wano. Switch eno giraba kati eri off. Ngenda kugiteeka on. Olaba bwe ngiteeka on ekibaawo nti bwe njijjako bwe nti nayo ebeera evuddeko. Kati bwe tutyo tutambuze ebintu byaffe nfuna bulungi. Ebintu ebibadde tusingane mu vidiyo eddako mweraba. Yes, alright. Nga bulijjo tugenda kuba nga twekkaanya kibayita flat iron. Flat iron ogimanyiiko ki? Ye flat iron gye njogerako yeno ndi wano mu maaso. Flat iron yo gy'okozesa okubeera ng'ogolola engoye zo ez'ewaka. So gitegedde. Mugamba mutya mikwano gyange. Mwebale kunfollowinga. Ngende mu maaso temukoowa. Nze mmanyi tojja kwejjusa lwaki ongoberera. Njagala kuba njijja wano eno tubeeko kye tuteeka mu mutwe, tubeeko kye tuyiga. Ekyoba okola likingawo, okomentinge, osubscribinge. Buli ka vidiyo akapya ke naateekangayo kajja sookerangawo. Ofuna bulungi. Ogenda okukitegeera ate gwe kigamba abalala abadde batannaba kubeera nga bakimanya. Bona mukadaawo kiba kyakabi. Kati flat iron eno bagindeetedde nga tekyayingiza muliro. Nga tekyayingiza muliro. Kati kye tugenda okukola tugenda kugitambula step by step engeri gye tugenda okuba nga tugikola ki tugiplayingamu ebeere nga etereera. Onfuna bulungi tuulokanyire era obanga nawe ogirina nga yafa gijjeeyo. Oyinza okuba nga problem eri kweno nga ye problem, the same problem on your flat iron. Kati sooka neteekako multimeter yange eno. Multimeter yange nga maze giteekako kati nsooka kusumulula wano nga sinaba kujja kusumulula eno nsookera wano. Olaba nti wano wali okke oba tewali okke. Kati nsumululawo. Nsumula bwekipulaga bwefaananye. Nsumululawo. Kola wano eno munda. Nsooka kupima fuse. Olaba nti fuse yo eri steady oba teri steady. Kati fuse eno ngiteekawo. Tunula wano ku screen ya multimeter. Watch. Agirabe.
kitegeeza ebyo multimeter kitegeeza ebeera ki kitegeeza nti eno fuse ebeera namu kitegedde fuse namu atweyongereyo mugiraba wano ate olaba ensobi gye bakola bagenda ne ba earthing bamuconnectinga kati ate mu kutuuka eno munda ne bamudisconnectinga onfuna bulungi bwoba nga tomutadde eno tomuteekayo muleke okitegeera kati flat iron yaffe eno nga bwogiraba tugenda kupima waya zino tulabe nti waya zino ziyisaamu tulabe sooka nenteeka wano negative then nendeeta bombi eno nteekawo wano nendeeta eno mula wano ku screen yeraga eyisaamu onfuna zamutwalo daktari wakasanvu wakasanvu ye kale kale njagala wekkaanye bulungi nteekawo wano tunula ali ku screen ogiraba nyama kampuni ne live nayo wuuno live nayo omulabye newuyo ati obuzibu obujjidde obulaba nti bwe mpima live ne newton andaga akola ki niyo endaga eyisaamu yonna endaga ekola etya eyisaamu ogirabye basi eno eyisaamu basi eno bagiteeka nga eri direct bo bwe banga bagiteeka nga switch bagiteekayo nti teri yakwongeza oba kendeeza olwomubiri bagupimira wawantu wamu kati ekyo ekisooka kulowoozesa nti erina obuzibu kati obuzibu kuno tetugenda okusooka okukola kansooka enjigalo de tugiteeke mu masanyalaze gaffe tugiteeke mu masanyalaze gaffe engeri gyeri dayireki etujja kumala galowooza waya zino zikoze eki zaagasse tujja kumala galowooza nti waya zino zakoze eki zaagasse nziteekako muno tulabe yateyakaki kataala kako tekakyakola ki akataala tekakyayaka kirabye tereeta yadde omuliro kati kantiseeko mu kigo ekirala tulabe ogirabye ogana okunguza essimu kati faasi yaffe eno mugiraba kati ekoze ne problemu yaki akataalako kafudde akataalako kafudde bone gyongamba